Robert Kyagulanyi sentamu akwatidde ekibiina kya NFUUFU bendera okuvuganya kuba pulezidenti asimbudde mu disitulikiti ya Agimanje yasuze okwolekera disitulikiti ya Amuru okuwanja akalulu. Awerekeddwako Dr. Lina Zedriga n'abalala ng'okusinziira ku nteekateeka z'akakiiko k'ebyokulonda zekamu okutambula ng'anoonya akalulu abadde alina kutandikira mu disitulikiti ya Amuru kye kwabadde bakatuuke bibi yabasanze poliisi ezibye oluguudo ekisannyalaze entambula okumala akaseera. According to the program of the Electoral Commission, we're supposed to be campaigning in Elegu. Elegu! And the place is booked and paid. Are giving illegal orders that we're not supposed to talk to the people there. That is wrong. But the power of the people presides. The power of people is supreme. Abamu ku bannakibiina bategeeza Kyagulanyi nti poliisi weyagala bakuba olukungaana si webadde bategese nga bo baadde bategese ku kyalo Obya wabula poliisi tebiwuliriza ne bagaana okweyongerayo. Kyagulanyi ne bane bakanze kunyonyola poliisi nga buteerere n'ekiddiridde kubakuba muti ya gaasi okusobola okubagombolola. Bavuze boolekerero ku kyokka babadde tebannatuuka mu Oboy wabadde alina okwogerako eri abantu poliisi ne balagira okudda gye bavudde era amasasi ne ttiya gaasi we bitandikidde buli omu n'abona emiwabo nga mu kavuvungano kano waliwo omukyala akubiddwa akakebe ka ttiya gaasi ku kugulu ne bamutwala mu ddwaliro ng'embeera ye mbi. Ayolekedde disitulikiti ye Omoro ku ssomero lya Opit Primary School n'asaba abalonzi okumuwa akalulu atereeza ebyobulamu, ebyenjigiriza, enguudo n'ebirala. For the first time in our country, can I tell you who may Uganda can? I want us to have a president who is not a boss but a servant. Oluvudde Omoro n'agenda ennoya kyokka babadde batuuka ebbatula basanze nayo poliisi egadde ekkubo ne bagaana okweyongerayo nti obudde bw'okukuba kampeyini buweddeko ng'ano balemeddeko ne babakumamu omukka ogubalagala ekiviiriddeko akalippagano k'ebidduka ku luguudo oludda eggulu. David Tamale yakusakidde eggulu lino ku Bukedde TV.